Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa ba'd. Naam, abasiraamu tuli ku nsi eyaffe gye tulowooza nti yaffe naye ng'ate si yaffe, era nahnu naishu ghaflatan, tuwangaala nga bwe twagala naye ne twerabira nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti kun fi dunya, beera ku nsi ka annaka gharib, ng'olinga omugenyi oba au abili sabil, oba omuntu asala ekkubo. Tewali mugenyi atannyuka, era tewali muntu asala kkubo n'asalawo afiire awo. Ne bw'asalawo afiire awo, era tumaliriza tugamba nti anedda, wano si w'olina okuba, olina kubeera mu ttaka. Y'ensi gye tuliko era gye tuwangaalirako. Naye buzibu ki? Ki kye tutamanyi? Kye tutamanyi mu nsi butya bwe tukomekkereza era butya bwe tugenda okufa. Innana naishu ghaflatan, tuwangaala nga bwe twagala. Naye yagamba Nabbi basahaba bo abaatusooka bo we baabanga bali we bali mu mbeera zonna ze baabeerangamu balowoozanga nnyo anil khatima, ku mbeera gye balina okumalirizibwamu, Allah butya bw'agenda okubatwalamu, nga batuuka n'okugamba nti ayi Allah, singa mbadde nsobola ne seebaka malakul mauti ne nzijira nga sisobola nga seebase, kale at least nemba nensanga nga ndi mu kusoma Qur'ani nentwalira awo. Awo ebaatusookawo yali Sufiyani Thawuri, baka baka tuwaalu layili, yakaaba ekiro kiramba. Bukya ku makya abaana bamubuuza nti kiki gwe yabadde atukaabirira ekiro kiramba? Abaddamu abagamba nti munnange naadde saagala kubaleekaanira, nedda, wabula nabadde ndowooza ku butya bwe nnyinza okukomekkereramu. Bwe tutyo Omusiraamu bw'alina okuwangaala. Embeera zonna Omusiraamu alina kuwangaala mu mbeera eyo nti Allah ayinza kuntwala atya? Enkomerero, jjukira Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti innama al a'malu bil khawatima, emirimu gyonna gitunuulirwa ku nkomerero yaagyo. Era n'atugamba nti yub'ath kullu abdin ala ma maata alaihi, Allah ajja kuzuukiza buli muddu ku ekyo kyonna kye yasembayo okukola, ku ekyo kye yafiirako. Na bwe kityo kiki ky'osuubira Allah ky'agenda okukutwalirako? Bw'oba nga tokirina, manya bumanya nti oli mu kufaafaagaanibwa. Bw'oba nga embeera zo z'owangaaliramu za kulyazaamaanya, oli mu kufaafaaganirwa. Waayo obudde omanye nti kino buli sswala kino kye nkoleramu, obudde bwe buti kino kye nkoleramu. Wa barakallahu fiikum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.